Abatuuze ku kyalo ky'ejjokolera ekisangibwa mu ggombolola y'e Nangabo mu disitulikiti y'e Wakiso bavuddeyo ne basaba abakulembeze okuvaayo okubataasa ku Musamize ayitiridde okubawemula ssaako n'okubayita emirambo. Akuba avuma ajerega awumula. Yagamba munene nnyo poliisi bwa wano bonna buli wansi. Abatuuze okutuuka okwekubira enduulu nga waliwo n'abafumbo okuli Ssaalongo Yigajje Musi ne mukyalo we Sylvia Nakabugo balumiriza Omusamize ono amanyiddwa nga Umaluka Koza okubatulugunyanga nga bakolako effujjo oluvannyuma lw'okugaana okumuguza poloti ng'ano yatuuka n'okukoona oluggi mu nnyumba yaabwe. Tuli ku bulabe nze sikyebaka amazima n'okufuuyisa nfuuyisa mu bbaafu tutyofuluma ekiro olw'obulabe bw'omwami ono. Obudde bwe buzibu ekiro kisuka njaga banywa amayirungi walagi biki byonna bugana kibeera omuli bajerega. Bano era bategeeza ng'Omusamize ono bw'ayitiridde okubawemula we basinzidde okusaba b'ekikwatako okuvaayo bayambibwe kubanga ono asusse okubakolako effujjo. Naŋŋamba linnya ekitanda nenninnya ekitanda nalinnya ekitanda nagenda okulanga naye ajja. Nemugamba oyagala kunkwata. Nagamba anti tunoonye babiri ssente. Yiga ategeezezza nga bwe yaleeta kakooza ng'omupangisa ku nnyumba za kitaawe omugenzi era muganda w'omuwala yatuuka ekiseera ng'atundawo n'asalawo okuguzaawo kakooza ono naye okuva bwe yagulawo azze abatigomya. Sisa wange nannyombesa nangamba wakyolesa abantu wano mwanyinazo nzise. Nemugamba baabasaamanya naye nsonyiwa. Naye walina ekirowoozo ekitunda baabatundawo. Ogenda okugula wala ojja gula n'awanene awasinga wano naye nsonyiwa. Kati awo kwa mwanyinaze n'angamba Musamize yasobola okugulawo kwanza asobola okugulawo. Agamba nti yatuuka n'okumuwamba n'amuggyako ensimbi ze eziwera 200 nga kw'otadde n'ebintu bye ebirala. Akasimu ko baakanziiza nga balaba kakadde ka layisi ko baakampa nkalinira keekano. Simu ko baakampa essente baazitwala. Omwami yani? Omwami bamutawa kakoza wuma Ssabo. Wabula bo abatuuze abalala nga bakulembeddwamu Namukadde Mere na Juma ategeezezza ng'ono bw'azze abakolako effujjo nga yatuuka n'okwagala okumusobyako. Kati bwe nalaba nga engeri ze za kuwagala kunkwata ankozese mba mukazi we kwe kukwata 800 n'enzimuwa nagamba otyo kye mbadde njagala. Tusaba n'abatwala abasawo kama amaani mama fina. Akwate ku nsonga ezo ku mwami oyo abuulirirwe n'abantu abalala. Baabaami balumiriza ng'ono bw'aliko ekibinja ky'abaami abalala bwe balumba abalala ne batandika okubakolako effujjo ng'okukakkana babaggyeko ensimbi zaabwe. N'antandika akubye ebikonde bwenyinanga kikoze ki nalina musinza enkanaana mu nsawo kwolwo olunaku. N'alumenya era n'agamba mukyala wange n'alonda. Akakumbi akamenya oluzzi tekagenda okuba ggwe. Oluzzi yalumenya n'alongo n'alipootinga. Kyokka ye Omusamize kakooza ayogerwako bw'atuukiriddwa akakasizza nga baliraana be bwe bali emirambo kyokka n'asambajja byonna ebizze bimwogerwako. Nzisebaka ku mulambo. Omulambo ogwo baaguleeta wano n'omwana waagwo kiza twaliwo. Ani yakima ssente si oyo ne Nakati ne batuuka waggulu ne bagamba nti waggulu bawulidde Emboozi boogula ne bankima. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Ate nze musawo asinga obwavu mu baavu w'abaavu.